Mama, obuyire bona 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 ne misana. Waliwo okumugulira y'okuwayira kasabuni, wayira akazigo. Ebyo byakukuba ennaku dino. Iwe nyoli awo. Aye mama bagamu kutwala ku. Obuyine abaana betuzaala ennaku dino. Eriyo obusaada ogwidanga wano. Olwaduzi gwayida gwabuuza baba waliwo n'agukoba nti azirawo. Gwasaba akatebe n'aguwa gwatyama. Mama olwayida yagwaniriza munumba. Atya? Gwatyama. Mama yatuma ekibiriiti kwiduuka. Ogwayiraku gwaleeta ekikebe kya sabuuni. N'alowooza nti niwe ogutumye gulete. Toka wena bwe wayira tigwafaayo era tiwabuuzaaku. N'alowooza nti niwe omutumye aleete. Kabiri olundi gwayira gwaleeta ekikebe eky'ebizigo. Era n'alowooza nti papa n'atumye okuleeta ebintu ebyo. Kabiri ogwayiraku Yakoba mboji mutumye. Mama yena yabeda yajimuwa. Nzangidi mama yagezaako okuva kwa isimu lyo nga liziraku. Ekyavaamu mama yajimwewera. Oo mama nfiro mukazi yandye tairono yagaba ebyewange. Baba tikyebagaba. Tomanira tomanira jja gyojja jja. Nfiro kasule Abdu neddirangeye akabbira ku nguvu. Mbeera bweyogerere bayitayo mu butto akatundu bakayita kasubi. Noonya omukyala omulungi anaasomera ebiju byange lwaki atusofya nantonga agamba teri lugendo kutaliki nsozi kikali kyaku bulungi bwa mukyala njagala omukyala ow'empisa ekitegedde obulungi bw'omukati ziba ki ziba mpisa. Bitambula bitya? Bitambula bulungi. Eyo mbantu bange ab'omuwino. Bwana Kasule, ogambye nti oyagala omukazi omusobola okugumira ebizibu. Naye olowooza eriyo omuntu ayagala omuntu ow'ebizibu? Gyali omukazi asobola okugumira ebizibu nagambye kali adyati Sofia Nantongo yagamba titali lugendo kutali nsozi tinja kuwekangako bebi tibye watwalo gy'obijje. Ekinyiriza kiri mu ggwe mu mukwano guliira gwasooka ye gwankomyawo hani wange. Ng'oli musufu omanyi n'okuyimba? Mmanyi. Ekyo kitone Katonda yakimpa. Kati akayimba nga obuuka okaweereza mwagalwawo bw'obeerako naye osobola okukamuyimbira? Nsobola okukamuyimbira nga tuliko mu nnyumba lusi tetulina myuziki tetunetegeka bulungi bureka kyoye katyo. Namuwele jane kano. Atuse kwenye gala. Atuse. Namuwele jane kano. Chinkwe ulida. Nkwe ulida. Walashiva chinkwe ulida. Havu evutio evutio. Obo mkwano. Wakazi bosi sinkana. Bakula babatia. Ila bakutuala batia. Sitala kusi sinkana. Naruhu zako vilo wote. Ningamba, nze kenyini ninero uja mne ngamba, mteko funa kumukazi. Tagalo wange kenyini. Kwa naba vila batia, obate bakula bao? Banda bao, ogwa choka. Na choka ningamba, neda bambi, ngabuli mkazi ansua, nsembele da. Ngamba, neda bambi, jaja yanga na wakazi bakula chi, bawecha. Na ye, natuka, ningamba, nkuze, olimba lugamba. Omuntu wakula. Bandanga vera kuje, ekiseera kituuka, ebyekiyaye ninkowa, nze mbadde w'omu okumala akabanga kati mpulira ngonji. Abagezaako okwegwanyiza mu kaseera kano obakola otyo oba era bakwogerako ki bagamba ki? Bajja sagwanyiza wadde n'omuwala noonya owange sayizi eyange. Andyamu teri bidala atali wa myaka kaaga myaka ana. Abakazi abakadde benshi banywa ku baana abato nga ffe. Okujjako waliwo omukyala gwe mbadde nnemebangako eyo mu bino omu omulala mu Kalungi Plaza nakivuba complex. Gy'ozibeera wazimba oba opangisa? Oba obeera ne jjajjaawo? Mbeera ne jjajja wange naye jjajja ampa omuzigo. Endabika ogyogeddeko nti alina kubeera eti eyo omukazi oyo sayizi yo? Sayizi yange njagala kawala kato katonotono kwekabeera kankolera naye kyagala muddugavu nnyo
kuzaro muwala omweru obulungi wite siti sotia netosa tesa bulungi omufaliso ndina blanketi ndina ebidomola ndina testa nagula kegano masafuria omukyala waba akusiimye newaboli otya agumira ebiki ebizibu mugenda kusookera ku ki tujja sooka tukole tutereza bizinensi zaffe nga wendi mu bizinensi yange ey'obusuubuzi ebyokwekebeza nga tubikoonyeeko nalwo ssebo tulina okwekebeza kyagala muwala wa kirimu You have no balls. And your fathers. Never chit them more. Never judge them more. Baba zati baina mipira. Generations of balls. Kama mwana alikuwa generation yaba kavataina mipira. Stand up. Na mnimutuka chisanga tumina mipira. Mete nina son. Mungeza zala bana ba mwe. Sacks. Nga nabo tebaina mipira. Nga baina just bikuta bikaka. Goddamn. Why you really did that? You get the bitch. How's that come up? Kali anyumisa ya ku freeze kuna yatu sobe. I'm someone. Ya bakamba senga mjeza ko kwa mtu mwenye akome kila mipira jibali mungi.